nyenza n'okuyimba ku wipes buli kimu kiyimbako. Ekyo kyotegeeza buli kimu kiyimbako. Gwaliwo kyesiyimbyeko olaba nnyimba ku national anthem Enkudi kati gwolowooza lwekyo sasobola kuyimbako era tewali munange n'ekitiibwa kya Buganda ngenda kiddamu ngenda kuluddamu ekitiibwa kya Buganda ngenda kiddamu ne national anthem ogenda kiddamu oti ngenda kuluddamu ndukuba ebinyaanya bakikuwadde ate okuba mu kinyaanya ngenda kulukuba mu sitayiro y'ekinyaanya onaawulira bwe gujabagira. Pazo omwami Walukaga yavuddeyo n'agamba nti gwe ne Saha tebigatta Saha ayimba revolutionary songs na za mukwano gwoyimba ku buli kimu ennaanasi ejjembe ly'ente ndaba ne baba Waalu naye talina njawulo baba Walukaga naye ayimba ekimansannaku asogola aliguula wuuyo mu kiwuugulu naye byasanga byayimba ananko Waalu gw'ogamba naye baba Waalu ogamba meeya baba Waalu naye talina njawulo naye byansanga byayimba ayimbanga ekiwuugulu asogola aliguula womanyira si ye nannyini mbooli wuuyo nakkirira mu bimansannaku wuuyo naye Namboole wuuyo omusajja nga nnungi Namboole ye bwawulira Enkudi si nnungi eddalo ezzoole terimunyumira baba Waalu naye ayiga okwagala ebintu byange baba Waalu yavudde n'agamba muli mu stanti kubanga Saha ali far better than you then nekirala aliyimba mu revolutionary songs nange nnyina revolutionary song nnyingi eriwa Enkudi amasanyu ga bulangiti nnyinayo ne mutuggyeko omusolo revolutionary song zirina nnyingi baba Waalu just takeberangako mu katalogo yange takeberangako mu katalogo kiki oyinza omugamba kuba yagambye mwe ababiri tekigatta baba Waalu mwagala nnyo baba Waalu y'omu ffe nga bannamasaka yatuleetera okwekkiririzaamu era nze mpagira nnyo buli nteekateeka ye baba Waalu agenda kwesimbawo era ye ne bwana ngamba nti mala mu constituency omwezi mulamba ng'otambuza bigere I have to support baba Waalu ate yandaga nti oluzungu kati kiri kiti twali erandanira baba Waalu mu kufuuwa oluzungu ennaku zino omwereegako afuuwa oluzungu bali batukwatidde ku kisaawe Birigiamu najjayo oluzungu lonna nabagamba Meya Kyengera from East Africa Uganda Kampala ne tuyitawo tomuzannyisa Meya Kyengera from East Africa Uganda Kampala oluzungu yakozesa ne tuyitawo yayongerako bigambo bingi yaŋŋamba oluzungu lwe tayagala kuludiibuuda alulinze wali ku fulo ya paalamenti era muyozaayoza ajja ku paalamenti ate ajja kuwangula baba Waalu agenda nno nakuwasa mbu bwe yatugambye essaawa era alina okuwasa kati bajja tulina okumanya mukyalawo nalebo onaye gwomanyi gwabojjerera sirina ebya baba Waalu bizibu nze gwe mmanyi omukazi omukadde w'erandani alina omuzungu ow'ekyenda eyamuyamba okufuna obutuuze eyukke ate baba Waalu yandiggyewo obutuuze bw'eyukke mutuuze w'eyukke sebo oba gwagenda okuwasa omukadde omuzungu owe Croydon simanyi baba Waalu alina ow'ekyenda sooka olindeko wiki omukulu owulidde bw'agambye sebo obadde oyogera ng'oyogera bya ddala oba nedda baba Waalu alina omukazi owe kati osobola okufuna obutuuze erandani nga tolina mukazi nze nali naye erandani era omukazi namulaba wakyenda ne tumukolera ne birthday omukazi aba afuuwa kandi amaaso amannyo ne gavayo ne gagwa ngamba baba Waalu ono gye wasuubudde enkadde enzibu agamba atya nagamba muto wange ndi ku butuuze nga baba Waalu ffenna tunoonya kuba bulungi sente z'eggoolo sente z'eggoolo kati oyo omukyala gwagenda owasa yes olwadde mutuuze weeyukke baba Waalu yagudde dda bintu anko katono nnyo nsaba onziremuko ku baba Waalu oyo gambye alina omutuuze ali ludda omuntu ali ludda nze nali ne baba Waalu erandani
era omukazi gwagenda okuwasa nga bannabusiro gwagenda okutwanjulira omuzungu omukadde ow'ekyenda twali ku birthday ng'afuuwa kanda amannyo ne gayiika omuzungu naye Pazo Walukaga Mathias gogamba bajjajja Walu mulala baba Walu nange mumuyita Walukaga ffe tumuyita baba Walu mukulu waffe kati nga ki ekimwagazi ow'ekyenda funa butuuze London baba Walu mutuuze w'e London obadde tobimanyi ate sikimanyi mutuuze naye ng'obutuuze abujja ku Mungereza era twali naye ku birthday y'omukazi omuzungu omukadde e London e Croydon omukazi awangalira ku Croydon 20th Street Avenue wakyenda ayingira 10 amukwasaganya atya najjudde enkanyanya amukwasaganya atya simanyi baba Walu naye mupambanyi oba obyogera lwakuba yagambye oyimba ku buli kimu ewaffe ebuddu Ssebuha tebayisamu bakulu baffe maaso baba Walu kati ne bw'aba njogeddeko kyewange tasobya aba mutuufu kubanga aba baabawo kyekimuyisa baba Walu tayinza kusobya ewaffe ku mikolo gye ku mbaga ya baba Walu nga ngenda nakunoonya akalulu nyinza okubula ku mukolo gwa baba Walu nga n'omukazi omuzungu nze yakumakando sinza butamakando nze yakumakando omukazi n'afuuwa kanda amannyo ne gayiika omukazi n'afuuka akangiringiri Pazo